الحمد لله أتيني رزوا الله سبحانه وتعالى وينانيني في نانيني تصبح سكسالة صلاة نيا أسري مجمع سبا غامي غيريدا صلاة فجر سدي Mbeera mwekiyitidde akitusonyiwe kubanga tuli bitonde mu bitonde bye Allahumma amin. So sinakutenda Allah subhanahu wa ta'ala yatuwangazizza kuva lwe twazaalibwa okutuusa olwaleero ne tuba nga tukyali balamu. Sababu biringa soksa sira kwenye vingira vya kunabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Oyono yatujira nobulunga mune dini ya mazima na ajolesa kunzikiriza zone zaliwo. Kitugenda okusoma ko olwaleero. Omutwenda gutumye erinnya natadde waggulu omutwe okugamba nti Katonda omutegeera otya. Nze naawe tutegeera tutya Katonda? Lwaki ndeese omulamwa guno olw'embeera eriwo saawa eno? Bwe tunaaba tutegedde Katonda mutufu okumutegeera, obeera oli awo tugenda kukola by'ayagala ate tulekeyo by'atayagala. Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu Qur'ani ekitiibwa sura ya 18 yiite surati Kahf, a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim, alhamdulillah الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعل له عوجا. يسوك نكوي وزن كلي تمتين نتي أتين رزبو ينجني متين دا قد جد أما توف الله سبحانه وتعالى وينجني كبير أنغا يسي كتاب القرآن إنغا كساكم الدوئي قسم للا يا محمد صلى الله عليه وسلم ما عند لوانسا وناغامت وينذر الذين قالوا تهز الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم قبلت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. تقامت تيسا Mugende eri abantu abo abogera ebigambo bino wammanga abagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yeetekeddewo omwana nga boogera ekigambo kye batalinaako okumanya kwonna kababeerebo abakyogera tebakirinaako obukakafu bwonna kababeere abazadde ababazaala nabo tebakirinaako obumanyi bwonna kyava agamba Allah subhanahu wa ta'ala إن يقولون إلا كذبا. تبين بيبوغيرا وابلي بيغامب بيبوغيرا بيابلينبا بلينبا بلينبا. تجا كلابا ومتو نغامبي نغوي سنتي كاتوندو متغيروتيا بتنولام بيعوا عندكي واتشيب الله سبحانه وتعالى Baba yogera ku nsonga eyo yagamba nti Ar-Rahman ala al-arshi stawa. Omusaasizi w'ekisewo ebisee bibiri asaasira amukkiriza n'oyo atamukkiriza ateredde ku nnamulondo ye. Yamala dokutereera talina kimusagansaganya
Netu gamanti lahu, na gamanti lahu mafi samawati wa mafi la aruthi. Bibye. Lahu mafi samawati wa mafi la aruthi. Bibye. Yona ebiri magulo msambu. Bibye. Yona ebiri munsio msambu. Wama bainahuma. Kaverebi ebiri makati yao, ebiri wakati yao. Yona bibye. Ebiri magulu omusambu byonna bya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuli kunsonge gamba nti Katonda omutegeera otya. Byonna byonna ebiri magulu omusambu bya Allah subhanahu wa ta'ala. Nebi ebiri munsi omusambu byonna bya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bainahuma. Kabibere ebiri mu bbanga awo. Byonna bya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tahta thara. Kabibirebi yabiri wansimo taka. Tebiri nako muntu nanyini, tebiri nako chitonde chinanyini biyo vyo na. Wabla nanyini bintu yabiyo na. Ebiri maguro msamu, ebiri munsio msamu. Nebi ebiri mubanga wanemu taka wansi. Vyo nabiyo nabiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Lumu nabi wa Musa nabi wa Allah itiba Musa alayhi salam aba atambula addayo nalengera ekisaka nga kyako omuliro kirengera nga kyako omuliro kyava agamba be yali nabo nti abaye mubere wano ngende ndabe kisakao kikiru wakyo omuliro gwakawo siku lwa bwenagenda yo Sobola okubaleetera ko kyoterezo ni mota ku muliro ogwo oba sekyo okufuna yama wulire gonna. Musa atambula agenda eri ekisaka. Bino bye bigambo ebyaliyo. Wakiba Allah subhanahu wa ta'ala bwe yalaba Musa nga jajali. Allah subhanahu wa ta'ala anyumiza omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam agamugamba wa hal ataka Yowai, ba kunyumizako. Hadithi Musa, hadithi Musa. Ebi kuata ku Musa ni Katonda we. Idhira anaran. Mukasera we yalabiro ekisaka nga kyako omuliro fakala na agamba li ahalihi li abantu imkothu. Mubere wano. Ini anastu nara. Ningero omuliro gugo gwake ekisaka kyako omuliro. La'alli atikum minha biqabas sikuwa nsobola okubajira yoku nekyoterezo kyonna au ajidu ala nali huda oba kumuliro ogwo gwako ogwo nensingana ye kinatulungamya walama ataha nabi Musa bwatambula natuka nga assembly doktuka wo nodia yaitibwa Awuli ledobozi ngalimu gamanti ya Musa wange gwe Musa. Inni ana rabbu. Nze no sirimu lala wabula nze mulezi wo. Nze Katonda wo. Fakilau ni ilaka. Chobo huko lingato zijie mbigirebio. Yambu lingato zili mbigirebio. Innaka biwadi mukaddas ekifo kyoyimiridde mu kifo kitukuvu engato zijjemu mulama gugamba Katonda omutegeera otya bematu bato siyemu kwawo gemenyiri tubinti ze bifo byonna byonna byolaba biyitibwa ebifo ebitukuvu Fochi cheba ingira, cheba jamu ingato, elabi fochi biba ingira ni ingato zawe, ni inga ateba nanyini choba gamba, ti watukufu. Chava gamba ntuwa ana Allah. Nzayogera nawe, erinya lyangenze Allah. La ilaha ila ana. Tosinzanga kintu kirala kyonna ebiri mu magulu omusanvu ebyo ebiri mu nsi omusanvu
togeza no sinza kintu kirala kyonna ila ana okujja konze namugamba fa abuduni sinza nze biri byonna byonna byobaddeko bireke nzateekeddwa okubeera nga nsinzibwa waakimu sala lidhikiri yimirizaawo n'eswala naye ng'okuyimirizaawo swala yo gy'oyimirizaawo lidhikiri giyimirizeewo ng'oyagala kunjogerako nze oyi allah subhanahu wa ta'ala tugambye ti katonda omutegeera otya sagadde kozesa kigambo allah agadde nkozesa ekigambo ekimutegeera mwenna omusiraamu n'atali musiraamu tikatonda omutegeera otya al khaliq omutonzi omutegeera otya eyo aya eri mu surati twaha ebeera ya 20 aya ebeera ya 9 eri abali mu kuwandiika mpaka ku y'14 n'atugamba allah subhanahu wa taala mu aya endala surati zuhruf ebeera ya 43 aya 84 paka 85 agamba nti wahuwa alladhi fi samai ilahu abaye oyo ayogerwako yoyo mu ggulu eyo yayitibwa ilahu ye allah wa fil ardi ilahu ate ne ku nsi kuno era asigalanga yoyo wahuwa alhakimu alimu yagenda okulamula byonna byokola yagenda okubikulamulako kunaku lw'enkomerero ate alimu abimanyi yowa okukulamula ku lunaku lw'enkomerero ate si ekyo kyokka nti agenda kukulamula bulamuzi wabula ate abimanyi byonna byogenda okola gwe ne bwolowooza nti neekwese tewali andaba yaabeera akulaba malayika jibuliiru yajja lumu owombaka muhammadi sallallahu alayhi wasallam n'amubuuza ebibuuzo byali bingi ne mu bibuuzo byamubuuza ekibuuzo namba 3 yamubuuzanga amugamba nti ikhbiruni anil ihsaani muhammadi mbulira okuyisa obulungi kyeki byamwanukula n'agamba nti antaabudallah kwe kusinza allah subhanahu wataala ka annaka taraahu ng'olinga gw'olaba fa in lam takuni taraahu fa inahu yalaaka bw'oba allah tomulaba nga weekakasanga tomulaba fa inahu yaraaka yakola ki yakulaba n'olwekyo allah subhanahu wataala agambye mu kulaba kwe agambye nti wahuwa alhakiimu ye mulamuzi agenda otulamula byonna byonna bye tugenda okukola mu nnaku zino naddala njogera ku bino ebigenda okukolebwa ebitandiisa olwaleero paka omwaka lugunaggwako ne tutandika omwaka omulala byonna byonna bye tugenda okukola wahuwa alhakiimu ye mulamuzi al aliimun ati abimanyi buli kyonna ky'ogenda okukola kyonna nekyolowooza saawa eno nti ogenda kukola akimanyi nti ogenda kukikola wahuwa al alim wamanyi watabaraka alladhi lahu mulku samawati wal ardi yayawukana wanjawulo talinga birala byonna bye wali olabyeko ye wanjawulo nnyo naye tugamba nti lahu mulku samawati wal ardi ye nannyini bufuzi buno obw'oku nsi kuno obw'omu magulu omusanvu bwonna bubwe yaafugayo waggulu eyo yaafuga ebiri waggulu eyo ate n'afuga na bino ebiri ku nsi allah subhanahu wataala omutegeera otya n'agamba nti wama bainahuma kabibeere ebyo ebiri makkati awo ebiyawo nga omaze okuva ku nsi kuno tonaba kutuuka mu ggulu eri n'ebiri makkati awo byonna yabifuga naye tugamba abaddu ba allah ti wa indahu ilimu saa ate era yamanyi enkomerero yakutuuka ddi nabi sallallahu alayhi wasallam yali ayogera ku nnaku olw'okutaano luno yalwogerako n'agamba nti ye sayidi al ayami
ye kabaka w'ennaku zonna ziri mu wiiki enamba ennaku musanvu naye kabaka waazo zonna ye Friday oba lunaku olwokutaano lwaki lubeeranga ye kabaka w'ennaku zonna mu lunaku olwo Allah subhanahu wa ta'ala mwe yatondera Adamu alayhi salaamu lwali lwakutaano Allah subhanahu wa ta'ala n'ayingiza Adamu ujjana lwali lwakutaano Allah n'amufulumya n'agamba waayo koze kye nakugaana fulume jjana n'agamba ate enkome tegenda kubeerawo wabule genda kubeerawo lunaku lujja kubeera lwakutaano lidha ne ku lw'ensonga etugamba ti wa indahu ilimu ssaa ye nannyini kumanya lwakutaano ki olugenda okubeeramu enkomerero eyogerwako wa ilaihi turjaun ate gyali Allah subhanahu wa ta'ala fenna oba twagala oba tetwagala gye tugenda okubeera nga tudda badduba Allah balungi wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wakitiibwa kati omutonzi omutegeera otya oba tonamutegeera ye mwenyini yagamba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambe abaaliwo mu kaseera ako nga tebanaba kubeera bakkiriza abaali baganye okubeera nga bakkiriza obusiraamu Allah subhanahu wa ta'ala agamba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun bagambe huwa Allahu ahad Allah aliatia aliatia aliomu Allahu samad Allah yeyetaagibwa jali ebitonde byonna obwetaavu bwabyo buli eri Allah subhanahu wa ta'ala munyera yetaga Allah amugabirire b'omuntu nabwotyo ebisolo mu nsiko nabyo bwebityo abigabirira ye Allah subhanahu wa ta'ala era obwetaavu bwabyo bubeera wa Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti lam yalit bagambe nti sizaala bagambe nti lam yalit nti ya Allah subhanahu wa ta'ala gwe mbagamba ye tazaala walam yulad ate teyazaalibwa tayina taata we kabeere maama we tamulina abalungi abampuliriza twabuzize ekibuuzo ekisoose